Abantu naye babadde batuganye mpuga nsamba abadde ali kutambula naye ne bamwekiika nga olaba ambulance ezo ali kukebera malwaliro biki service delivery naye ene mpeera eriwo bakiyise tuli wano mu mpiji round abategeera round y'empiji eyo naye bakiyise wano abangani yaabwe service delivery naye security mpuga Mathias abadde atambula security n'emwekiika n'emugamba tolina gyoyaga naye ng'ate alikola mulimu service delivery kubanga ebyaddala ki ekibalonza ati leader of opposition oba tusobola atambula kulaba service bamekiise aba security be nabo ne bavaayo ati engeri nyumiddwa ne batandika okwekubira saluti jambo ne Nabba njafati nesi. Bana ilika, madenja kadeba wa kukasinari yone ilika mbelekeleze mkupe kufana. I believe, tuja kwea mbishi ya linga na mwe. Just keep tuning ke ai mkule mbeze. Subscribing ku YouTube, Facebook, likinga. Yeno embera iliwosa wazino. Bana nge chengkusaba wano emitia MPG wetuli mukatali. Chengkusaba, take a call, subscribe, likinga ke ai. Obuzibusina Nuno ne mukama wange leader wa opposition yaze kwamurobwa nti akatale kafu kaluddewo okuzimbibwa atenge dobozi lyeddene wadepoganya amalobozi naye erirye liwulirwa mangu Mwaga tembele itawa nukarabe weta Kutu miraka tana akati Akapia Mwaga tembele itawa nukarabe Mwaga maka kasa Mkesonga tujibola ko Ateka kujende peko Chiinja Mbenda kuma yeyo ngoro kura chi Kali nikambele kereze wa mikwano Sika dendi ke ai